Greetings, mbalamusizaako mwenna mikwano gyange. Leero njagala kwogera ku nsonga bbiri zokka. Njagala okusooka okwebaza aba MPs baffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala mwe aba NUP, aba opposition n'aba NRM abali reasonable. Mwebale nnyo kuteeka parliament ku muliro. Thank you for raising the issue of our missing brothers and sisters and the political prisoners. Ndabye nga leader of opposition ayogera ku Kibalama John Bosco gwe babuzaawo, which is a fact. John Bosco Kibalama bamuwamba in 2019. Now it's 4 years he's missing, 4 years. Ate nga oyo Prime Minister wa Museveni, Nabbanja, yavaayo n'agamba Kibalama bamwina. These people abduct our brothers and sisters and they keep them as slaves. There are facts nti waliyo abaganda baffe bakipingireyo ku island, bali ku kizinga, babakozesa nga baslave. Bw'omunyiiza nga akusulira gonyange kulya. So many of our people, and there are those, the survivors benayogerako nabo era ne bambulira nti bwekityo bwe kiri. Bangi nnyo bamisinga, tebalabikangako. Kati Kibalama bayinza okuba bamuenslavinga, obanga bamutta, obanga ali eyo just bamukozesa nga example kulaga abantu tebasobola okuwamba nomisinga ebbanga eryo lyonna. Nabbanja knows where exactly Kibalama is because she talked about him. Kibalama has been missing for 4 years. So thank you very much, MPs, for raising that plight. Era the families are confident, they are happy. Ne families z'abaganda baffe bonna abamisinga ne ba political prisoners, njagadde mufune essuubi, mbeere confident, manye nti one day those our brothers and sisters will resurface. Then ensonga eyokubiri, era njagala okusaba mwenna baganda baffe abali ku social media, please focus on that. Waliwo ensonga lwaki regime egezaako okuleeta diversion ez'enjawulo. There's a reason why they try to divert the conversation. Waliwo ensonga lwaki bategeezako creating obusongasonga nga bayita wano ne wali. Please don't be diverted. Tebababuzaabuza, tebabajja ku mulamwa. Major on the majors. Kati regime eno eri on the fix. No other person should go missing and disappear. Our brothers and sisters are missing. They know exactly they are. Kyova olaba Tayebwa abadde agezaako okubuzaabuza. I salute the MPs be bagobye mu parliament, Honorable Namboze, Zake Kabuye, Nyeko, Joyce Bagala n'abalala bangi. Stand firm. You are not in parliament on Tayebwa's invitation. No, Tayebwa si yaba inviting okujja mu parliament, no. Naye bamulonda bulonzi, ate bagamba yabba na bubbi. So don't be intimidated. Stick on the facts. Our people are watching you. Baganda baffe mwenna abali ku social media, please amplify this issue. Wawe wali ensonga, ensonga endala ezitalina makulu, mbasaba temuziwa makulu. Thank you very much. For God and my country.